Omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze ekisaawe bwe tweyongerayo kkooti ya Mwanga II e Mmengo eyongezzaayo okuwulira omusango ogubunaanibwa omu ku bakuumi ba ssekaggale w'ekibiina kya NUP James Sheed Kavuma ne banne basatu okutuusa nga 13 omwezi ogujja ogw'okusatu. Kino kiddiridde omuwaabi wa gavumenti obutabaawo nga ne pulida w'oludda oluwawaabirwa abadde alina by'ayagala kkooti eyongere mu musango guno. Omusango ogufunaanibwa omu ku bakuumi ba pulezidenti w'NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye James Sheed Kavuma ne bannabalala basatu okuli Kirumira Godfrey, Ampumuza Patrick ne Muleme Steven ogw'okukuba endabirwamu z'emmotoka ya gavumenti gwongezeddwayo okutuusa nga 13 omwezi ogujja. Omusango guno gubadde mu maaso g'omulamuzi Adams Byarugabo wa kkooti ya Mwanga II e Mmengo nga kiddiridde omuwaabi wa gavumenti obutabeerawo mu kkooti so nga ne pulida wabaawo wabirwa alina by'asabye okwongera mu mpabanga ne bwe kityo gubadde teguyinza kugenda mu maaso. Okusinziira ku pulida w'abawawabirwa Jeremiah Keya Mwanje baagala okuwawabira abasirikale ba UPDF okuli Private Kambali Nelson ne Lance Kapolo Kanyesije Joab emisango okuli ogw'okutulugunya n'okuwamba abantu okumala ennaku 23 nga teri amanyi gye bali. Olw'okuba nti baakuba munnaffe James Sheed Kavuma n'avunaanibwa bamukuba essasi mu kisambi unako olunaku z'omwezi nga 5 November omwaka oguwedde ate ne bamala ne babakwata bonna bana ne babatwala ne babateeka mu kaduukulu ka CMI Mbuya ne babatulugunya okumala ennaku 28 nga tubanoonya tetumanyi gye bali, tebafuna medical treatment, tebafuna baloya baabwe, teboogera na famire zaabwe. Okwo kusaba tubadde tuzze nga tuzze kukola wano. Kkooti agamba nti abalumiriza abawawabirwa bye bakola byali bimenya mateeka ng'asuubira kkooti okubayamba okufuna obwenkanya. Tusaba kkooti enesindike fayiro yaffe mu Constitutional Court. Constitutional Court reference. Constitutional Court esooke tubuulire oba abajaasi ba UPDF bakkirizibwa okugenda nga bakwata abantu baffe mu drone. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino. Mu kanyomero kaffe ak'ensi ttaano y'abakirimaanyi ke tukutuusaako mu mawulire gano agabuutikidde buli lunaku okuva ku mmando ttuuka olwokutaano. Olwaleero tukutute mu ggwanga erya North Korea olabe engeri pulezidenti waayo Kim Jong Un bw'atongozza emizinga zisabyalo egy'amaanyi mu kiro ekitadde ensi ku bunkenke.